Batuyambire ddala bataata naye kati osiika ebyokulya bikudibiridde bwebitoloozo naaba okola ki? Tutulowoozeeko gavumenti. Ddala ezifaanana.
Amannya gange bampita Musoke Harriet, ndi mutuuze ku kyalo kuno okumala ebbanga ddene, emyaka nga 28 nga ntuula ku kyalo kuno. Ekyalo kino kigenze kikulaakulana nga kwendi, ne tufuna emmotoka ennyingi, amakubo ne gaba nga gayitamu emmotoka ennene. Enfuufu y'ekkubo lino teyali bweti, naye olw'enkulaakulana n'emmotoka okweyongera ne tufuna ebimotoka ebinene, naddala bino bisomba musenyu, bisomba malamu. Ebimotoka bituyisa bubi nnyo, ekkubo lya ttaka, enfuufu nnyingi, tetukyalina kye tusobola kukolera ku kkubo kuno. Tubaddeko ne bizinesi ez'amaanyi, kubaddeko supermarket, kuliko amaduuka amanene ag'omulembe, naye amaduuka gagudde lwa nfuufu. Omuntu ne bwe buba buwunga n'obumusenera ajja n'akugamba nti obuwunga bulumira, obuwunga mwabutaddemu ettaka, naye nga tetuba tebabuteekamu ttaka babutunda, wabula enfuufu efuumuuka mu kkubo yeeyonoona bizinesi z'abantu. Ekirala osobola okutambula mu kkubo ng'emmotoka eva eri esitudde enfuufu nga tolaba na gy'olaga. Waliwo n'abaana bebatomera nga bava ku masomero lwa nfuufu, abaana tebalaba gye balaga, enfuufu yonna yonna esiikuuse. Kati okugeza ebimotoka ng'ebyo ebinene bye mulaba ebyo ebimotoka ebisomba malamu bituletedde akabenje k'amaanyi ku kkubo kuno lwa nfuufu. Toyina ky'osobola kukola ng'ebyo ebimotoka byatandise okusomba malamu n'okuyita ku kkubo kuno. Tulina okusomoozebwa kw'amaanyi n'okubonaabona kw'amaanyi. Oli ne bw'aba bagambye nti agenda kupangisa nnyumba bw'atunuulira enfuufu, amayumba g'abantu gadibye ku kkubo kuno, amaduuka maggale, buli kimu kigaanyi lwa nfuufu. Kye tusaba gavumenti mutulowoozeeko nga ffe abatuuze b'oku kitundu kuno ababonaabona olwa bizinesi. Nze bizinesi eyange yali ya botiiki, nagisengula ku kkubo kuno ng'enfuufu esusse obungi, nga sirina kitambula, engoye tezitambula, zonna zaafa enfuufu, n'entwala nga tolina nagosobola ddugabira ddumuwera bwereere nga lwafa lwa nfuufu. Bannange mutuyambe gavumenti, tubawanjagidde, tubakubidde omulanga, mututaase, mutukolere ku kkubo, naye tuli bubi nnyo abatuuze b'ekitundu kino. Ndina omudaala ntunda mukene, nnyaanya, biriŋŋanya n'ebirala, naye enfuufu enemesezza. Enfuufu ejjula mu mukene, bakasitoma ne batuuka, n'osooka okunkumulamu mukene ajjudde enfuufu, ne balyoka bagula, mukene yenna aba alumira, entula zonna zijjula enfuufu, bannange bakasitoma badduka olw'enfuufu. Era mukene mba mubisseeko, bakasitoma baba tebamulaba olw'enfuufu. Enfu ejjula buli kimu, ate nze nsulira ddala wano ku kkubo wennyini. Ebyokulya, nfumba emmere osanga ejjuddemu enfuufu, obuliri bwonna bujjula enfuufu, ennyumba yennyini. Bannange ffenna tulumira olw'enfuufu. Bannange tusaba gavumenti etuyambe, tukolere ku kino ekikubo. Ebimotoka 7 biba biyita wano, ebya loole, ebya kampuni byonna biyita wano, naye bannange batutaaseeko enfuufu mpitirivu ku kino ekikubo. Buli kampuni eri munnamaavu, naye ekkubo tufa enfuufu. N'abaana baffe bonna balwadde ebifuba, buli kadde tubeera mu malwaliro tulinganga abazza omusaago. Abaami banatudduka olw'okulumira okungi, enfuufu etuyingira paka mu mbugo. Gavumenti tusaba mutulowoozeeko mwenna. Bannange tufunye okusoomoozebwa kw'amaanyi nnyo, kuba otunda ebyokulya nga tolina ne gw'obiguza, buli w'ojjako oti baketi omuntu olaba enfuufu ng'atambula butaamuzi. N'otunuulira n'ogamba kati ngenda mmalako ntya nga nze omuntu w'ewansi, nze taata nze maama, tunaakola tutya mu school fees? Naye gavumenti batulowoozeeko oluguudo, tusoomezeddwa nnyo mu byokulya. Toyina kintu kyokola. Nze ntunda menvu, niye omuntu ng'agenda ogula amenvu amala kukwata amazzi ogooze, n'omala ogooze ekyogulo n'okola ki, n'amala okwagulako eminwe 2 n'anajja bw'otyo. Enfuufu efuuse enfuufu, ate kuno kuliko ebimotoka ebinene. Enfuufu tetukyalina kyakukolerako. Kati muzze ng'obudde bukyali, naye mwe muggyeko ssaawa 6 ssaawa 4. Naye gavumenti etuyambe, tetulina musango. Gavumenti etuyambe. Enfuufu nammwe mugiraba, waliwo tugamba nti enfuufu nga teteriiwo. Ebimotoka ebinene byonna biddukira eno. Amanya n'eddoboozi ly'ekitamiika afiimu sinzira Nantabulirirwa n'amangwe kusoomozebwa kutusanga kwe tufuna bano kwa nfuufu. Enfuufu esuuse twononedde ebintu, buli kimu. Kati ne kasema bw'ajja okutuula aba complaininga nfuufu, agenda ovaamu ng'ajjudde enfuufu, tulobuuza n'okwebuuza ekyokubuuza nga tetumanyi. Tusaba gavumenti etuyambe obuyambi, ejje tukolere kuno kuba olw'ensonga kati saa tulaba bakola amakubo ga munamambu wansi wali mu industry ate nga odi Kampala bagaana okola eribibize
ne bakola kaya makuba agatisobola kuba tugabira bize kuva lunaku kuva ku makya paka lwaggulu motoka ez'amaanyi zitulera zonna ziyita kuno takisi buli kimu eri wejjula bagira kuno kati Enfuufu etutabuusi buli kimu bizinesi buli kyatambula wali abacapati mulya ttaka lyerere bana tusaba gavumenti naye nebaza ne Pastor Rogers ekijengo kyakoze kubanga bajja bakyalirako eno notegeera obulumi ndowooza abantu bebayitamu mu kyalo ekyo amaanyi andowooza esigadde kitandika apiemu Nantabulirirwa. Embeera gy'emirembe gyatuggwako buli lunaku olwaliro bw'otwala omwana mu ddwaliro ennaku 3 olina omuzzaayo naye wennyini omukulu abantu tetukyawona bulwadde Nfuufu tewali kiraakati kitulwaza ensiri baazigoba dda naye Enfuufu oyinza okusiiba ng'okolola ennaku 3 oddayo mu ddwaliro kati tulinga abakolera eddwaliro naye nga nekyokola tekiriyo tokyakiraba nze nsiika byakulya naye yali asiika katonize eŋŋano 3 kati sikyasobola zisiika kuba tewakyali bantu banona bintu ebyo kubirya. Enfuufu ye tuli bubi nnyo naye singa batuyamba ne batukolera ekkubo lino ebizimbe byonna bijja kudda engulu bisituke abantu batandika obikolerako ne bannannyini bizimbe kati nabo bakaaba naffe abakolera ku makubo two tuli bubi nnyo nnyo ebimotoka byo byafuuka ebimotoka bino basi ziddukanga ze bagenda nti mudduke nnyo naye omwana abava ku masomero n'ogamba ye bano kyetuliko kiki abaana bajja bafaanana ng'ettaka ava wali kilomita zimeka okutuuka wagenda nawe ogenda obugenzi ku ssomero omwana atuuka addugadde agubye Nfuufu ebyokulya byonna naffe ekkubo baalivaako kati tubonaabona obonyibonyi mu kweyiyayiya keweeyiya te kati weeyiya kaddwaliro tuli awo mu buzibu obwetyo singa gavumenti etuyamba tukolere ekkubo lino ate nga kwe kuli amakolero mangi nnyo gali eno waffe naye situmanyi lwaki twaza musango ki eri gavumenti tuli mu kubonaabona tulinga ffe abatali ba mu Uganda wano nga ate tuli kuliraana kibuga kwennyini nnyini. Erinnya Kansala Nampeewo Margaret nga nkiika Goma nkiikirira ekyalo kino. Amanya nze Munyigwa Justus nga ndi kansala ku Mukono Municipal Council nga nkiikirira ekitundu ekiri ku luguudo luno oluva ku jokas okudda eri ku UCU. Obumu ku bizibu bye tusanze mu luguudo luno nti lujjudde Enfuufu nnyingi gavumenti eringa oluguudo yalusuulawo ate nga yalutwala kati emyaka girimu 2 ng'egamba nti yerinako oluvunaanyizibwa oluguudo luno naye buli lwe bafulumya bajeti ogenda owulira nti ate bafulumiza obuwumbi nga 3 nti bagenda kuddaabiriza luli oluguudo olunene olwa Jinja road luno ne baluleka ate ng'emmotoka zonna ziyita wano mu luno oluguudo so gavumenti tugisaba erowooze ku kyokkola tamaka ku luguudo luno kisobole okuwewula ku luguudo luliryo lwerowooza nti lwe lw'amaanyi ennyo naye luno oluguudo lw'amaanyi bw'otunuulira kati bizinensi zonna eziri mu kitundu kino zifudde amaduuka agaali kuno ag'amaanyi kampani ezaali kuno ez'amaanyi zonna zigudde twalina wali high-tech cables yagenda lwa Nfuufu Yono Moldings amasomero ag'amaanyi gonna abaana bagenze bakendeera abazadde bajjeemu abaana baabwe lwa Nfuufu. Tusaba gavumenti bwe tuba tulina kye twasobya twagala kwenenya mukadde kano ejje tukolera oluguudo luno nga embeera tennaba kuva mu nteeko. Oyinza okulaba abantu nga bonna kumpi buli ayitawo ayambadde jaketi ayambadde omuntu alaba obulabi ayinza okulowooza ekitundu kiri mu butiti nedda abantu bali mu kudduka Nfuufu. Twagala gavumenti ejje tuyambe ku luguudo luno bwe tuba nga tulina kye twasobya gavumenti tusonyiwe jangu okola oluguudo luno luliko just kilomita ziringa 10 okuva wali ku jokas paka wali ku UCU gavumenti